mabaye kwa kumia programu ya fe olugendo lwa mukwano elagibwa buli lwa kusatu nulwa mukaga sabiri ezekiro ku Uganda Lifestyle. Leero nkyazizza omwami twagala okumanya yaani omukwano agutambuza atya, biki eba mukyayi abakyala oba abakazi. Sebo gye bali? Kale mama, naawe gye baliko? Kale sebo, amanya? Amanya, nze tusuubira Shafiki. Omulabi waffe ayagala okumanya omukwano gw'ogutegeera otya, kyeki gw'okiwulira otya? Omukwano kye ngutegeera kwe kwagala omuntu nga naye akwagala. Ekyokubiri kwe kwagala okukolera omuntu ekintu ng'osuubira naawe osuubira omufunamu, kinababeezaawo mu maaso. Kitegeera naye osobola okwagala omuntu, obulamu bwange gye natandikira ndeze naye nina emyaka 18 we banteera okuva okutandika okukola ebyange. Maze nzaalibwa Kawuku Ntebe Road, ne nja muno mu Kampala tandika okukola mu bya touring and travel. Nalina omwoyo gwe nali njagala, nga mwagala nnyo era simanyi. Nembeya naye nga buli kimu okwa yali mu 7 nemweya n'asoma nembeya naye naye tuko okumenya omutima ndowooza ng'amaze nga senior 6. Kitegeera nga mwagala neŋŋaane bintu byala bubeerawo ebiti ne siggwamu maanyi neŋŋenda mu maaso n'obulamu bwange nga bwe nkola ate jjukira wali nali nkyayiga bye nkola. Neŋŋenda mu maaso n'obulamu bwange ne nga leka nfuneyo mwana ndabe ana sinakuba kyali muvubuka nga bw'obimanyi. Nefuna omukazi omulala by mistake nembeya naye naye ng'oggyeko buno obw'omuswaswato bwalingawo kyokimanyi. Nefuna omukazi omulala nzaalamu omwana naye sinti nabiranga naye namuzaalamu era tusambuza obulamu nga bw'obimanyi nti omusanze atamanyiko tumanyi waabwe tamanyi kyabadde akola. Nzaalamu omwana naye ng'era obiraba ng'abeewali bamwetaaga, simanyi agenda akole, simanyi agenda akoki neŋŋaana naye tuby okusika omuguwa si birungi ŋŋaana naye zitegeeza laavu. Laavu eya ddala tennaba kubaawo. Nsooka mbeera awo nandigida nyingira mu kiraabu nga sikyenebyabakazi si bye ndikontwala nentwala oyo ne mmuvaako ne nfuna omwalako ga sinkyali mumuli eby'ensi kitegeera. Ntwala ono emugaga nkwagala nnyo yakubeera naawe naye nga owa nayingiddemu guli omuzimu ogwoli omukyala ali mutima gwange kitegeera. Nembeera awo ntwala ono mugamba nja kubeera naawe enda okulaba nga naawe manyi abasajja asamala okukebera abanga musawo. Nefuna kugamba sibamanyi nange gamba nti kubabala simanyi kitegeera. By 2017 nefuna omukazi omunyankole webusheeni asoma ali ku kampasi bamutikira mwaka gujja naye ng'era nali sinamufunawo naye ng'abakazi bo nemba n'ekifaananyi bineeno nteeka mu nju ewe mba ngenda gwe ŋŋenda oleeta ekyo n'ekijjawo n'enteekamu ekirala kitegeera ng'ebyokuba ebifaananyi byo byanfuukira kazannyo kalenda zaagumu kitundu naawe ekyokimanyi. Naye ng'era nze obulamu bwange nga butambulira nnyo mu bakazi kweganyala nnyo nemba n'omukazi n'oweeka nga n'oweeka waaba ategedde agamba nti walaayi omuvubuka tagwira nga omukazi mbala bamyufu ye obulamu bwange obwo. Nefuna omukazi 2017 naye namukwana akyasoma era asoma mutikira mwaka gujja mbadde naye nimuzaalamu n'omwana oba omwana gyali eka tambula mu bulamu obwo ntandika okuba nga jasingeza okumyawo laba oganda bamulyanjagala okitegeera bwe yansanga mu bulamu buli eri nga n'owembeya sikyalina nsuze mu bakyali bange nkyamuti mugamba we muganda wane nga si muganda wange okitegeera. Nesula wane nesula wali tuka yatuka n'agaana yomanyi njagala ofuukwe omuntu tubeere awo mu kintu eki maama bamanyi nsoma naye tujja kubagenda tusolovinga kankwate ssente ze bwambi yanteekamu ssente tufuna enji ne tubeera ffenna era tuli ffenna mpaakati lwakuba bambi kasi wange mwagala naye ngezaako okukirwanyisa ekyo era ngamba musajja gw'oli mwenzi sinaye simanyi nti oba onoobaba oti okitegeera oli mwenzi ne naye nga sikikaanye sikyewakana ekyobwenzi yenga ye omuntu si mwenzi mukazi wange mwagala nnyo si mwenzi kulyako nze mbadde nnyo mwetyogo omuze kitegeera ne ŋŋenza okutuukaawo mu maaso nga ndaba omukazi aŋŋendako
tegera kazi angenda ko kazi wange mwagala nyo mina mu mwana baby siala wagenda kusomera mwana asigana na mukozi bo mukozi awoze za mwaka wagenda ku milimu ba ayiga mviri bene yengeze kulango bulamu bwa bachala cheka sija kufunamu waya tusaba no kwagaloga nangana ne kubuya ta siala sija kufunamu wali tuli myaka ebi ne ero mtu gola agono funamu otali ko kulaba mugani mama wabalango papye nyo nanga bechikulu obuzibu sente ozifuna simaje siraga tegera bino mujyo okola jabbe nise simaje siraga nanga nange simaje siraga kitegera ne asoya kimugamba tuli wa tuli na ye problem ninge ziza ko kwesonywa nga wo biulira sija gamati bachi bachi swinge ne muchala wangoyo nina ingo bulamu bwange badde wa kudigida zinga swa mu club zindi mkuu msaja mkuu wa pool table anzanya nienze wa sanda ngamba akasema kuteka mwezange nalinga lini nalavu nisi nali bade si china love sikuwa na kumala na kumusima kwani tuye mu love yede na jimala weyo kwana na kuzange bayira wenda batu esi bakuwa na mukazi na nema sikuwa nyote bankwana kitegerecho bankwana eh sikiganye echo nena somu cha tani ko kuba cha ndaba ategera kitegera budi kwa egawa neno eh cha mukazi ndaba gunina mukazi ategera yasomako ateyagala okwezimba nga katika asatu lingene eyo era mukama badde ndaba kuntera musa buying ngwe 10 ogumu yagenda kulaba kubo ebushenye ewa mama ne tata ange tani ko kuba ngo omuntu ategera vemu buvubuka buli kuba nkuze myaka 29 ya Ramu didn't did the future and you went on or no get off from the green head da Bunachich. No Mukasa will ask a Mukas. Agumidian Bedayo knows where Malay and Twa live your work on Gamatoin. Stegeda. The Wango Bram will never let a bullying as a ring and Mukasa Wango wake up. Yem Westgate and Nessiga. Yem Mutu for the Nessiga. Mutu. Yem Westgate Chukum Chukum. Young, the young as a real Sajam digs Bankuana Bankuana. Yeah, that's enough. Kati njaga kudake mabega bakwana omuntu yenna sono tunulira omuntu sindi sente nefika yo omuntu ndosome mukwala kukufana bakwafanana sikwana nsawo so kwana omusajanga ina sente ati bakwagala kitegera ne kati nganzi mkwanibwa ya omuntu yenna omulungi akwanibwa ya kabegu ndosome kugomba omuntu Oga nyo mvubuko ya mkubalwa kubandi mukazi. Ya. Kati nga bajja uwo nga kugamba mbo akwagala ngokiriza. Nga je wangu wange sita yo mukazi. Anti watu gambye bakwana bakwekwanira. Chemba. Ni yaso kugatira nayo kubulire. Ko kubamba lisa azo kuita nga yache badda gamba. Pampa kunamba isimu no jimuwa. Ne. Ewa kunamba isimu no jimuwa. Yoloku bese bako ainate yakuza mu nonsense tegera no gamba yi nanonya de chokusika ati ati nchifunye kasike mali enkoleche ndekao nyengo mukazi wangali mu bulamu bwange mita twin hope aira jali waka mwagala nyu eh mukazi wange mwagala bambi ndewemba sina aberawo wemba nina aberawo ya mwagala kati ngabo tugambye sento zili ane zibula gwama nje zilaga waliyo mukoledde yochi mchala walona abya naba na no mukazi namuzama abana musanfu munani atemanyi wabwe kitegedde walera buteri weli yao nja mukolera chicho chimanyi neche sigendo soka yasa ogenda kulaba wabwe mazina ye miaka ogenda mwesatu ya mazina ye ogenda mwesatu na ye oinokola we chenja ulo ayo kubulabo ebira bebyo bigulibwa kwana yangulira angulira engoye kitegera zengaje mukazi angulira engoye ndo okubawo nokuba anti mba n'olugoye olwange no yagula wabata ina aina kubira abye wawe tata ndi njagayo kineno nenga bambi agala kola ki teka munsi ayo ati sawa zino nayiga kola mbili mujja twalinga abazungu sadde vuna lingeza okulaba Tinage na maso musa mugamba njagenda tunaweza abana basatu obo kya sobodde kya sobodde ati nyo mwana wanga genda weza mwaka on 15 umwezi ogujja kangende manye kubo omukazi nyo mwaukanye nyinga mwaukanye omanye wabwe kiba kirungi nyo jja kudda kubona bakazi be bali enkwagala akuwane
Ninga wobera omulwadde tasobola kujja mu ddwaliro woli. Ninga ate mama w'omwana n'obeerawo wansi asobola okubya muzeeyiwe n'abalimba nti ye mulwadde nakufa yankuze emyaka gye ngenda obweza asatu tintegeera. Nilimba dde nkyali wansi mu bya kisiru. Kati abawala boogamba bo tewali akomawo n'agamba muze ndirwedde ose tolinga naawe. Gye bali bane wemba okazi bonna be naye nabo newenja ne mubuuzaku awuya nga baagala okukola ki. Ode nekalina wasa nkuze ejenabeera mpaka ddi okazi nenaasomyeko kitegeera aba alowooza ebyomumaaso talowooza byemabega. Bwe najja kuddawo alowooza ebyalingawo era najja naŋŋamba naye tatasiyala obulamu bwe nakujjamu buli eri nga woosanze woosula era bwe oyagala odde mu nkulaba oddayo kitegeera ninga nange mba ndaba nga nzirayo for sure. Kazi tebali mufu ekyo ojja mulanga mumyufu naye ogera mujjamu kiwa oziggwamu ng'akola ki ng'aweta naye kati essaawa zino okusitolingako omukyala wange abadde agenda g'amazima nange nkiraba. Kati ffe twagala okumanya biki first crush wo twagala omumanya. Yali baali bamuyita Nandawula Susan ya yabeera Kawempe naye kati yafumbirwa. Biki bye wali omwagalako okuba nkimanyi eyo first crush eyo eba ya kandi naawe okimanyi nga naawe wakatandika laavu buli omu aba yeewulira munne naye ffenna twali bato jasi we namwagalira namusanga yali alina byakola ali ku ttaapu nampita naŋŋamba gwesebo ntimanyi ng'ofaanana gundi n'afaananya kato tebaze nimugamba seeka ndi muganda we oba nange kato waawayi nti yenye nga sinange simumanyi nali nkyali mupya Kawempe ŋŋaa ngofayo konze ya okuba baya naŋŋaa naye mugaa naŋŋamba nja kukwagala twogeremu ombulire waswa gye yalaga konze tusoke twali buzibu naye ng'omanyi ng'omuntu bulanga mwenna mwesiimye temuli bato. Yali muto era myaka ndowooza sayizi yo bw'atyo yali muto nitandikira awo tandika okwogeranga naye yali akyasoma abazadde be bali awo tutandikira awo genda mpolampola mulaavu naye bambi yali akyali kiriya yetanaba kwonooneka kubanga yali akyali muwala muto. Ye yali mumyufu yali mukazi mweru mulungi sikwana mukazi mubi anaswazanga mutu tewaffe edda maama wekiba kijja kubaawo bano omukazi bawe n'omutu abagamba bambi mwana wange kituufu nembeera naye awo yasoma n'amayiriza byabaawo nawe jjuka laavu buli weekula buli muntu naye abaayo n'amwagala oba mukazi tomulina waka kitegeera tabawuwo awo nensi awo nenfuna omukyala awo nazalamu omwana. Kati yo first crush era oli nenfuna omukyala oyo n'omulala kati oli olitwaga kumanya oli eyasooka wamukolota wamufumba otya. Namufumba namugamba yajja naŋŋamba obeera konze nnawo embeera naŋŋamba naye lwaki otandise omwana ambuuza lwaki otandise okundeka mulaafu konze nedda sikwegamba ffenna tukyali bato ate ebintu bya laavu obimanyi amazima mwe muva omukwano n'obuki n'obuntu bulamu bulijjo okwagala naŋŋaanye saagala onimba konze teekawo ebbanga oba oteekawo myezi emeka oba emeka nga buli mutalina kyakoze ku muno kitegeera tubeerewo otandike okulaba nange nengezaako okukuuma kitegeera oliba na waasi ateyagala nnyo kujuga nalo linaye sinaana kubimanya ebyo. Kati aho mukwekuuma kyogamba tolina teweeyongerayokko nga bw'ogambye oli wabantu wabakyala tewamutwalako eyo wenatandikira naye sinafuna mukazi juga nali nakajja mukyalo wali weetya naye neetya saakulira mukyalo nazaalibwa Nateete nakulira Ntebe ewaffe naye naye nkyetya simanyi na byalaavu byebiki kitegeera otyamutwalako neewalala awantu nga muntu akyali muto kitegeera naye ali mu kukula kuno twagenda okutuuka buli omu okwagala ate okukola kino okukola kiri ng'alaba naŋŋamba akyalina byasoma kitegeera nga ndaba naye sente zentaddemu nazo nyingi ate awo nkuze budde mu 18 nyingidde 22 neŋŋamba olaba akusembya ng'ala mukyayira ku ssomero mali mama wammanyi era mukubya nemugamba ŋŋenze ku ssomero naŋŋamba kale mwana wange genda kuba naye simuyaaye
Embeera bakazi batteeka mwezi ekiyaaye. Kitegeera? Batya. Mwana oyinza okuba n'omukazi naye ng'ali bibye. Omanyi obwana obuto tebusalawo. Myaka 18, 19, 20. Tebusalawo. Kitegeera? Yagala basalawo. Njagala omuwala gwe nateeka kuba ewaffe gye twakulira. Twakulira mu ddiini. Kitegeera? Okuva ewaka banta nina emyaka 18 okuyingira ekibuga. Kitegeera? Nga n'ogenda mu kapiya n'okumawo ssaawa emu, ojja kusula mu ffumbiro. Okitegeera? Tuwenajja mu kibuga nga nange nkyali mu kalyako ekyalo. Naye nga nera avunjitya. Kwe gamba ali omuwala alinga eyankwala kuba eyampita. Okitegeera? Yali muwala nga muba banasobola kusinga weeka kati ssaawa zino kuba kati nkuze wali nali muto nga ndi mu kizikiza. Tugenda maaso. Tumala tugenda okola nga bikyali biwanvu. Tasalawo. Awo ne nyingira emikwano, kitegeera? Jakuba pool table gyakyo bwe nafunira omukazi awo. Owookubiri? Ne mukwana ne. Namukwana musanga yalina n'ebyakola. Waawo ne mugamba nti twakuba ffenna, ate ebyokuba ffenna nze sinnakutuuka kugaba kuba ffenna, avubuka naawe okimanyi. Oba kinali nina mu mandezi zange, mu bwongo bwange. Omukazi waba afunye olubuto seegaana mwana wange. Kitegeera? Kyekinja kuba nti ekintu kimu kawuka sitya mwana. Kati oyo owookubiri oyo ye yali mulabufu yali asalawo nga bwe bwali oyagala. Twalwawo okola ngamba omanyi nawe yabakazi asobola okuba essaawa zino mulimu laavu. Laavu eziba amaaso. Yali nze sisi asobola kuziba amaaso. Era kutunula ne ngamba leero ono ayagala nsawo yange. Omutegeero tayagala ensawo. Omukazi. Kwanza yagala ensawo omutegeera. Osobola sooka n'omunyigamu okumala wiiki. Ani wagamba mugandi nga siina. Oni nga n'oba oyina. Siinaawo. Nja nakuya siinaawo. Kwanza yali ogaana era ggwe. Gamba ntegeeza badde andowooleza mu nsawo. Kitegedde? Oni otandika okujja mpolampola. Mukakanya. Mukakanya. Gwe nafuna yali anjagala. Kitegeera? Naaliwo. Gwe nazaalamu omwana. Kitegedde? Nembeera naye saaga yana jasi kuninga obimanyi osobola okuba nga gwolina omusajja naye ate oli naye waka nga wali mu bulamu bwange tusula nga bavubuka babiri basatu nembeera nga tuyagala tuliawo naye olwatuka neŋŋamba naye nga mpuya tali mu bwongo bwange nkuze awutu naye twagendanga nze ndi musajja wa biiki nambeemu musajja mukubi wa pootebo kuba nazanya n'erugogo Nairo, wensi yonna. Ndi musajja wa comedy. Kitegeera? Bwenna mbiraba. Ale? Mutwala ku mwebye byokka byokka ebyokusanyuka. Naye nali mutu tewa. Ati kati nga bw'ogambye, wali oli muyaaye ennaku ezo ng'obuukabuuka si ekyo? Kati ye tewamutwalako ewala naye omukwabule. Ali yindi namuzaalamu omwana, omuntu w'omuzaayo omwana tegeeze bamukwabula. Yoyo owookubiri. Nzibeera nawe nga sikukwabula ndi muganda wo. Ky'ogamba eyasooka n'owookubiri bokka bwe wakomala. Anti nkyakujjira. Awo ne mbeera n'oyo ne muzaalamu omwana agenda okuba naye nga biwanvu. Eky'omwana nkyagala naye nga eky'okuba n'omukazi kikola ki? Sinnafuna muntu gwe nnyingiza mu bulamu bwange. Neefuna omukyala. Awo n'esooka mbeera mu bulamu obwo tutekalyo ekyegedde nafunyeyo akapya nga obimanyi. Tuba ku busuwa. Okitegedde? Bita busuwa. Busuwa bwe bufaanana butyoba. Bangi baagala okutegeera busuwa. Busuwa oba ofunyeyo akapya. Okitegeera? Bupotebo. Waha. Okitegeera? Situwa bakazi zino. Naye nga era saagala bakazi banene ate saagala mukazi mubi. No. Okitegeera? Respect abakazi abazadde abeeka. Tinaleeta omukazi. Nawe ne bagamba nti wa. Kiba tusooka okutugamba mukyala edda. Wofunanga omukazi. Sooka nga omwetegereze nga ku makya amuva mu buliri. Atunula atya? Waliwo ebasajja ekimu gwe n'ogamba musajja tanjagala naye otunudde otya ku makya ng'ozuukuse? Otunula wenna nga Kati gwe tewatunulaako naawe? Nze mayimba kiriya. Osuwa sirimba bambi. Si byakusaba mayimba kiriya. Naye oyo naye ne tuba ne muganda ne ŋŋamba naye nefuna oyo omukyala gwe ggamba oli muveeko gwe nazaalamu omwana. Awo nno sinayingira mu laavu nga siri mulanga kwe gamba oli yantamya laavu ayasooka tuwanugwe nembeera naye ng'ebirowoozo biri wala ndifuna ddi omukazi gwe njagala nengwa ku mwana w'omunyankole ow'ebusheenyi
mita Twin Hope. Baina chama cha. Nagendo nasoka nembera naye. Eh? Twera ba ankupile simu twera ba twevuma. Etuyobagana ku simu ngalabye munyiziza. Tumala wiji nyinga buli mwasi ndiga munne message ezobusungu kitegedde. Oli kino cheko inaye abakwaga ninga bambi. Muli obulira. Bina byo mulabye mukutani ko kogeyo mukazi. Kati awumwe byo mali munenganga omukema akema oba. Waje mwa mukazi mubera naye. Eh? Soka ngano mulaba. Aina speed nnyo mukujja. Kazi obagala yengo omwaganga oba aina speed nnyo. Bemanya aina kya kwagala ko bwagazi. Takwagala mulavu. Nyo ne mwagala nembe atwa male banga. Mukwa no mukazi male miezi kumpi ena. Tumuyaga no just mwe no. Amwevuma mukola bichi. Mwevumane male bigwa ino damu no mukana mwegayirira. Kitegera kati abo okuze. Kati nga gwa mwegayirira. Munna yeso nyuwa bichi bichi. Ali amukazi ngendo mubuza java eri ate bakazi be bafumba bakuba na abawano bamuja mchalo olo mu kibuga ne mukazi we eri bakazi be yabasaze okufumba afumba ne bana abawano anti mama wazali waluwero kwa mwasi zobera matuga 12 tuke ruwero munyiga mukati ninga yasimbo dedda kitegedde ne ali ono gwenina we bushenyi ndi wawano ali yasalawo okunjagala mutima gwe tiyanjagala ko sente wena mukwana asimuwa sana kwala se tole bela wote awo ngata kwa kubanga abawala basabiriza abawala basabiriza na ye nali yita kwala ye ali akola ye akola ye akola nga bwasoma ye akola nga bwasoma juku yali akamala senior 6 stegede 2017 mukwana 17 mwaka mwezi gwali gwakuna tuenda uza miaka 3 ngata saba yati anjagala ko sente ah ye njagala nganze omuntu maina byansubiramu kati wabate tabifune sawa zino abamutufu segera kazi nomusubiza ngenda kugende wamu okwene chigwa segera ebyo kuzimba birwawo irangiza ko mugama mama wabana tugume tujja ku college tujja zima kwa nawo bimanye sibya bugu pape nyo atomera kuzo gwale muzironi bawo na sezone ngane watyo nembera naye he tugenda maso aina je babera nga basulanga ne bannabe ngoma nyu bayi bayina bwe bakostero aha ali nga basulamu zestero tubana nga maniyo manyi nga tubere fina yakugamba onange mpuli ya mwanga nkoye bye chiwulu nga nenja galobere omusaje si awo mwa wakasero mubiri gwali gubanja nyo kuba ogambe wali okoye bye chiwulu bye chiwulu gwali gubanja nga tenda bankuze abuluwendo woza wena five bana mpise manju manyo kuite manju ngo fudde buli asanga abijanja e wali ochali muto eh wali ole muto sebo biri 2017 wali ole muto ankuze miaka kama chimombo bile ngali gubanja kale miaka 2 musawo nda uze miaka ago tegera miaka 2 muenda kitegera taniko oyembe yana yeso watu be yana ene nga ayizo ngangenda kujena atajja ne nongo sangana yo bimanyi eh aleze ndi mola ever smart ne yankulaba yo buchafu baba ne wendi nyamu katake waka oyo mukazi byatu akunyanga na abakazi bina nga just sigena kuba wasa enya kunyanga na buchafu kazi de muwasa atukula walo quantity ne quantity byawukana atukula era muyina yaliyeka kati abale ya feba galo manya quantity ne quality chicho tegeza okuba mukazi nga mulunji nambemu muyonjo namba 2 taina tapapa nyomu kwagala ebyo munsawo kitegera nga yayingide mu love olwo omuntu yakuba ne love oba no omuntu nga love ye yakumaso si ya mutima ah nkujira ne tuba taliko kuba fenna kitegera taliko nga asoma njuga ngina mwono lele emisomo je nafuna olubuto kitegeera yafuna olubuto nangamba kati koze muga kati okoze otya nangamba otuba tugenda kwagala tugenda kwagala nga oli serious kubanze kwagala kwagala ko sente nja kuza omwana nja kuba ne tata nja kuba kenge jemba controllinga beno olubuto ne wobanga osalawo kubanga nasobola okuba naawe ngaate wensoma ebina nembisuubiza kati awo nga ali lubuto abazadde tebajja ne bakunoonya kuba nkiwa stage awo ng'omuwala amufunisiza olubuto baabagala kusiba siba kiri ya naye ensonga lwaki kugamba nti omukazi ensonga lwaki njagala ngende nkyali
yagezaako okumpa sapooti eri tababuulira kiwulira naye nga abeera naawe atubeera ffenna yasooka tabeera ffenna ng'ayi lubuto ejjuke waliwo omukazi okufuna olubuto lumwagazisa tooyi lumwagazisa okubeera mu busabwente oba mu mbawugo obutakulabako zeetyagala kundaba mala wenzijja ewe mulumu gye yali abeera ng'apangisa musawo gye yali ampangisiza ngaera wenzijja nnakyeyagala nange nnumwamu ntegeera tojja kwagala mukazi osubire kukuwa ffe tulina okuwa si mukazi kukuwa ali lubuto mwana wange kyenneebaza kati lwakiri ekintu eki mukazi gwe mbazaddemu omwana omwana aba wange n'ensonga lwaki afuna olubuto nga lukyali mulaavu eyo eri eyekimemeti ebitafutafu mwawaana munne kitegeera ngaera wenzijjaewuwe nkola bwe nti nemulingiza bwe nti mwali mu luggi embanfuna sente nsooseka mukajji bwe nti etayagala kundabako andi bagaze nzeneja nenkirowooza nti otanjagala bwagazi nengenda nga mbuuza nti waliwo embuto ezitamya abantu anange netukanga bwanga mukyawa naye nga muli mwagala asitudde kyange tasitudde kiki era wenzijja akasente kasooseka munda muli kati mwamala bbanga kingaakwekweka twamala nno emyezi gyalinga esatu ena nga netuka najja ewaka yeleeta yamugamba tiyogenda kujja nagamba ngenda kujja naye byonna byonna wewankola koolyefuula oba ogenda kunzisaabeeka kitegeera tuga ekiseera netuteesa ngaabantu nemanya tirwayi lubuto kitegeera oba ayambuulya nagamba situlinga luyi lubuto naye osinga abadde nga ggwe omukazi naye wandibadde twetereeza najjayo ebyali ayina ebintu kitegeera balina ewaawe balina si banaku kitegeera sente balina kitawo akola mu gavumenti ekisitula bulungi ebintu netuleeta emmoloka netutwala nga nze nange musajja watu ebimu byetika nobyetika laava nti ate asitudde kyange eno laava eno yokuba yatufunanga omusajja emyaka 18-19 nti akwagala naye bwe woyingira nowooza ogenda kuweza emyaka 3 suubira mu maaso ogenda kuba kikati wendwalira wano ani agenda okumbako sooyo naye bwe tukwana ebbali wa kakusuna bebi nekakwana okusinga oweeka naye ngaoweeka byagumidde lwaki takuyita ani takuyita ki waliwo byejja nakira ku makyaka tebiriiwo kitegeera kuyita banabatu bebisa bayagalamu ku ssente oziggoota ku bebisa agakiikiri kitegedde naye kati oweeka nesetuuka ewaka netubeera ffenna namaana yazaalira mulago kitegeera naye naawe ebyemulago obimanyi nokuba nessente mu nsawo yatuka okutuuka emulago nasobayo leero osasula omusawo asoosa owokubiri owokusa paka yatuka kwazaazisa musawo nakubyala essimu nagamba nyagala emitwalo ago kumuzaazisa nazaanye nga laavu eri wali okuzaalidde egolodi ngaomanyi okuzaalira omuntu okazi nga basiba embuto nga musiba ndi lubuto naye nga muno yapakiramu kigoye tekivaa mu lugoye gwogamba aliggwako nomukazi agumye n'olubuto nembeera naye nazaala erakyasomaamakali munda naye nga ku nsonga yakiyanze zinabimuteekamu abeewa bamubuuza omusajja tetumumanyi kkira abeeriegaze abeewaka bamaa nibategeera bamaa nibakitegeera oluvanyuma nga bala batakyagenda mu kyalo bwe yafuna olubuto jjukira mwana bamanyi asoma eno naawe abokukyalo bamanyi bakumanyi osoma ogendayi ngaoli lubuto yafuna olubuto paka yaluza talinye mu kyalo olwabaayo obuzibu ndi mulwadde naye nga wa pakanmuganiyomanyi nomanyi twatulire taata nafuna omusajja eyo naye twagenda okwatulira taata nga taata yakitegeera nagamba mwana wange naye nakitegeera nti olekakolakiomusajja wangawo bamanyi okwabba bantu bategeera singa tweyita kitange muganda mange mutoolo naye abaganda bano befuula nti bo bamanyi ate nga abeeri basinga okuba kuba oli abeeri oyina obasasula sente eziwera naye wabanga yasatula nagamba afunye omusajja nti ali ati namugamba nooba nga oli kibi oba ofaana oti oba muisaawo era akuwaana kuba essaawo zaaba akolaki esaawo zaba tatawa mwana agamba talina buzibu era muluka mulungi bikibiki naye nga era yatya okugenda okugamba tata yagamba maama banyi bamaamu bakuzibira nagamba maama nitubeera otalikanga okwogeranga nabo okwogeranga nabo naye lwenjuku yalwayi lumu mukazi wakimanye bumwagala sezaala nga ajja mu kibuga eno waliwo ebintu byenalinamu omuwa epapula byenina okutwalira taata mu kibuga abitwaleyo kugundi ku kitebe eri ebusheenyi abisayiningeko abizzi abitwale ku ssomero nanga nesigenda mweraga kitegedde nagamba siyeeze nanga nesinga na taata nankulabye nemuwa epapula nagenda
kati yamugamba hopo mulese bakwanza mulese wabimpede mukubo tirege anti nze bawe nembera nenkomao tala nataliko chitegera mukuzi munyumya naye twanyumya mukati sozi yonyi kwefasa sezala sezala omwefasa nenezala siwa kwefasa ya buganda nenezala okogera yo kusimu sobola kumala emyezi ngena nga njogede mulayo mulundi yogo chechiri wa nebuganda yate tebaziza chitegera Nazara, Nazara, Naja. Mugamba, said a Mukazi, said a Muganda Wangawaka. I know Sagara Muganda. Mamma, you know Kubi, Akwa, the Nazara Wang. Ye no Mukuyomba, Nukabakabi, Yakulabieco, Yakujamuluto. Yevan, Zenda, when you get her. Mamma, Kola Kufumba, call them when you get her. Stegger, Ngang, say, those bitterness of Kula, Zem, Zen you go Mukazi Benza in the moment. Zenda Muniga, Nemanyachi. Manyo bulumi bayitamu kitegera era amazi gawu yago kya nyu kunyigisa gawoze kaka gabugumye kalo na leto busunga ndaba abule wiche mwaterere nga nebyo kunyiga sicha imanyi abo munyiga toli mulavu sanyu lya mwana kitegera tunene maso nembera naye mwako gwede yazala gwa mwenda tambude naye era asoma kuba yazemu okusoma gwa munana bawumula nabo mulogo okutaano bazemu gwa munana Asmani yata nisi okulaba nge mbeera zange. Zizemu ati bilibi yali anzijemu. Mtu okutemi twala nana kusasulira enju. Anti bagamba omukazi wa malozala love inenge ejefa mchitufu. Love inenge ejefa mune ati byawukana. Siba na bawano. Fabawo tubikola. Ni abeeri love ateyo ye yesigalegera bukezi buki. Maso. Kitegeera. Naweleza ifananye mu kyalo mugamba omvubuka ne basima tubane bakunda ne basima kyekye kugambye bankwana sikwana siri mubi kitegede muzadde okumweza ifananye nagamba natunula bwati nagamba kyekyo kitegeera nawe mba nebaza manga yanzala kitegeera nembeera naye tuli wanene ne badda wanene mu kyalo nakusaada tansi bambi okwekyanga nenga mutufu nange nnumizibwa nofuna sente Pina fulanga sene teka wansi nkaga nsavu. Wansi we chitana. Niyo dinu waki wete liwa dinu. Niyo niwezi beo utaku watako. Nalo uoza mwe bisabi mwama na ye banga dene. Niyo tuka na mwamba tata sena. Niyo onsa sule ebi angebio nabio nabio na. Iba ali mazenga menyeka. He? Tuwa ukani. Kukusa sula. He? Ebi ange. Okusa sude byange n'okubanga n'okwa okala nawe owulira otya byagamba oba twao ngamba sente meka nanga sala sede nyinyi bwa tanda de milioni bisi zokka nanga njala milioni nsi twako ngamba achije kuchi nanga ni kati nze mutyamu mama abaye kotro nala obimanya abachala so kwekala kasani eno waziri kamo oba no kaba mu Ina ni gaja ngaiya. Wagai wagaiya akwati bwechisa anyambe ngalange ndaba sheka nyononese. Kana da mami nsoni wabuli chimu chigena kudda mukubawo bichi bichi bobobo. Nanga basita siyala. Embera zizachu kwa si yali lavu yaliwo. Sendi ne wobo zifunye tezira bikako kitegera. Alizigenda zitu ne wazimpo ziteka mu banka. Yeta nesika, niweteka sede mbanka. Sobolo zimu wa, nangamba, nabakobu zimu, nangagina mbanko, jemu kate ziri, ningamba nakolachi, nasijayo, chitegede, yu kutikido bimanyi. Niwa niseto nizu mkazi ngangana kukenda. Suya funa mkazi ategera ngo, tali yu, kama zima genjo kena. Unale koyu, ambe yao ni mububi, niwemba sina, niwemba sina, nechikuyu wachida azeola. Yatu sina wangamba yata siyala kukulide. Ogenda kunyono nange nyingira ati bibade subira kati ochali ya utanaba ndo aa mukaze tanaba ko mwachi sotinga jesi soti asoko ngende waka omukazi waddembo okunoba nenga bakutegedde wabwe eh owa de respect omusajja yazala mwana wa fine twa mutegeera twa mumanya sho bani nezala yaje nalabirira mwana wange sikikulwa ti bakumanyi abaze mu kibuga genda weyanjule beko byotuti abine byokugogerama na baganda byabagamba mbo fene wojja no buntu butini nojja no twabula kudiru e buganda siwe kiri mama oyino okwetika bati awetika bintu binje bitwala otwala
sogula sukari kasao mchele kasao katoli yomunyo kitegeya byabye ndimu ne budget wawasize nayo mina tigwagenya ke wakano cha akeri ngenda omwezi okwo 10 ogumu nga 3 ngenda ni nabiwandi si budget ndifulumiza jumu era zira ngenda kujinona enda kuchiala ndabye waka aho no wagenda mu bubi nyenga bategedde nti omusajja yakola kya muzala muyo sitegera kazi bali bazala abana babwe sikubafunamu nye kumusubya kyana aba maso sikubazanyirako abantu bazanyirako banawe ero balaba bawane wane Kampala wanene tubazanyirako ne batuzanyirako naye mwana weri omusubya yinza okubeera nga ndi munaku ayibone bansitula sisa ye nyini yasobola okuwa ewuwo nakubazimbi kitegeera kitaliwo waneno kati gwoba muli mukwano omuyita manya oli madubala wange kyo kimanyikiddwa si madubala nate kya madubala badde kyayonoonese tomuyita hani tomuyita hani buli omu abyogera oli hani siti pepsi siti ya buli omu abyogera madubala wange lwaki mubala gavunga era olaba madubala ya mukazi wange mwagala madubala wange si mama si amaseera kibawaka ngovunye muko bwoga amasiya kwa bamwita amasiya ne madubala wange nyeje madubala kibale kiweddeo kuba ambadde kole bintu bitajja ne ka ngende bantegere namugambi ka ngende wamwe bamalo okuntegera ne ogenda oba ogenze sina mitima ebiri sija yanko zisa yande kao tumanyi waffe sitegedde ndio mono the future ye washo mzamu mwana aja kuzana almazo okukyala mende manyi oyagala mutuza mwana era asija kusinga okubanya manya kati akuza asobola zala nga bomyo takabaka omusajja omugaga tazala nnyo omugaga tazala nnyo abavu bazala kale saa zino mwana agenda weza mwezi mugomwenda singa mulimu olukuze tegedde nokola nga abagagga kale siri mwavu nange ndi mugagga mutima ate nja kuba mugagga era mu ssente zala kitono owerere kinene kitegedde kati gw'oba olaba bugambo ki bw'osobola okweza mukazi wo okuba okumuwaana oba okumwebaza mukazi wange mwebaza kuba mbeereddewo ate gwe nsubira gwe njja okuba naye kuba nze njogera ekintu kimu waba agenza yana kimugamba woogenda nina kuddamu bulamu buli oba okuleeta omiswaswato taddamu kuwasa kimugamba alaali kimugamba mugamba naye woogenda enju yange beefuuse kyangaala kuba buli saa mba nyingisa naye kati soba oleeta omukazi niwamala emyezi ena oba 8 oba 10 siretawo omukazi mu nju ebeerawo nga nzigale ne njja ne ffene wange kubanze era nasuliranga ffene ffene lindaazi naye nga ssente mweziri ninga ziwaba maama kati naye kati saa zino nziyayo ndya sikwatabako mu lugoye mufumbire emmere okitegeera beera manyi nfumba naye anfumbira era batalina maanyi nenfumba nireera nkedde fumba nga mwali munju atudde naye okukomyawo mukwano okitegeera ogubadde gugenze okitegeera mwebaza mukyala wange kuba mbeereddewo te mwebaza n'obukakamu kuba ayise mu ntalo basajja abalungi bantalo okumutereeza atereera mulayini oba olwanye gw'omukazi omutereeza kitegeera sinze kwewana nti ndi mulungi naye nange nemanyi mulungi siri mubi ababi gye bali era singa mbadde sebabi nawandigambye kituufu kyoyogera mwebaza mukazi wange yebale nnyo amasiala bebi wange my chocolate my god sebamita se godias ya yo ne godias ntubulire byonna byonna promise wange kisuubizo kyange oba ngambe my apple omwanye nnyo kyaleeta nja kuwaana nga tumaze okukyala yaa tujja muwaana naye nga byomuwaana tabirabawo ne mwebaza nnyo omukazi wange najanzije ate ngenda nteredde mulayini sigenda kuddamu kuzungazunga mukyala wange mwagala nnyo kama amuwa omukisa n'okusoma kugende mu maaso God bless you naye wookembala njagala okubuuza gwe bw'oba olaba
abayimbi abakyala bano gulowooza ani gwolaba nga amufaananamu? Shiba amusinga? Shiba okumusinga gwoba olaba mu bayimbi bano abakazi ani amugwolaba amufaananiramu gwogamba ono mumwaleka atuukako kale nga ku mutindo gwe? Mukazi yandibadde nga amutuukako ku mutindo gwe nnaku zino yakaddiwa, yandibadde Juliana naye yakaddiwa. Niba spice dana tekuli barema tekuli bodi hadi kati mukazi kati singa era gwenjaga era mukayiba keza one nyimba kwa yagala nyo muyembe siri muyembe rema mukazi mulunji simubi niya sa kusinga wange waba akayimba kasinga okwagala siri muyembe wakayimba ngo batolowoza mbwa kona akaba kona kunze kubala bebi kwa bimba denkola nga bifu niya lesa zino ni wakayimba nga ibikola tani subira ba kibakirya mwebaza nyo big up. Yeah. Oyina baka boyagala oweya bavubuka bonna. Yeah. Avubuka bonna. Sija kubalimba. Naye gine emyaka gisoko kutambulira mwezi emiteje. Niba jya kulimba bakazi simanya nkwagala ngwe byonna wanga simusubiza ako nyonyi. Nyonyi adinga nyonyi eri mu Uganda ni kye helicopter. Simuli nyonyi. Sawa musubiza. Abula jya kubira ya mukazi wena mugambe zindu chimu. Sija kugamba ati I love you. Roja kunda bila mubikolwa. Che kigambo kyange ekyo mukwano. Badi nyagala mukama ansa asonyuwe byonna byonna. Ngacho gamba abasajja abatuufu bakyaliyo. Je bali. Nechi kwa bakazi mwasu sobunji. Aja kuba yo musajja omutuufu atabe we chikemo. Chijuju. Yete bina future. Yete bina future kutuba bubi. Kati yagala okwaltirawo. Kazi wanga kambere noyo bankuze ya kuze kambere ni mchala wangu oyo hope umita twin hope my wife forever and ever paga izo kwanjo ya mite umbangu singa ona kulucha ngabo watugambi okoze bibi binji kati okuze omuchala ngali asiba dobu sungu ngali nze kasera akugambe agenda ne wokolotya oba okwanjula naye nga iye awulirakooyo olowooza wandikoze ekiro osobola kulaki era omukyala wakiŋŋamba ekyo oba naakira ku makya n'anvaamu n'agenda kitegeera tyoba onaokikolera ki nyekimba era kyemba mmanyi sigera kuddamu kuwasa mukazi yenna kitegeera waagenda ne neegayirira ne nkola ntya mugamba mami saba kunsonyiwa byonna waagaana mba sirina kyakola kitegeera nga nange nkyesonyiwa nga mbeera mu bulamu obwo ndiyo okuwasa mba sigenda kuddamu kuwasa mbange nanaye kutandika kubeera awo siddayo okuba mba nkuze mbange natandika kulabirira abaana bange ya ndowooza yena gyali akulaba ndaba gyali wadde oli munyiivu naye nsonyiwa mukazi wange ajja kusonyiwa nsonyiwa nzire mu layini kama akunkumire I love you. Iyo programu yaffe bweto bwegenze sigadde nze omweza wo Queen Vera ono programu yaffe ogendera omukwano eragibwa buli lwakusatu n'olwomukaaga 2:00 ez'ekiro ku Uganda Lifestyle. Nsule bulungi, mweraba.